Olwaleero bannakibiina kya NRM okuva mu bitundu bya Kampala eby'enjawulo n'abalala abakola emirimu egy'enjawulo bakungaanidde ku ssomero lya Abatubba Primary School okutongoza enteeka y'okuwagira Pulezidenti Museveni mu kalulu akaddako wansi w'omulamwa omalako jjajja tuva ku Main. Amasannyalaze gabunye ebyalo nende liba yatandika okwaka toka ku Main gatuuse wange. Abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno era nga yaddukanya yafeesi ya ssentebe wa NRM era nga ye mukulembeze w'eggwanga Hajjat Hadija Namyalo asinzidde eno n'asaba abantu okukolera awamu okulwanyisa abali mu gavumenti ng'omulimu gwabwe omukulu gwa kubba ssente gavumenti z'ereeta okulaakulanya abantu. Eddembe lyaffe nga munnayuganda kuba tusasula emisolo buli mitendero, wa boda asasula omusolo, wa saluuni bamusasuza omusolo, buli omu bamusasuza omusolo. Kati pulezidenti bw'aba avuddeyo n'agamba nti abantu bange abanaku abawansi bayambibwe ate era ssente zo ne ziweta amakoona, awo mujja kututta mutukole bye mwagala, naye tulina okumanya abazzukulu b'eggwanga mwenna tuveeyo tukunge tumanye ssente zaffe ziraga wa, lwaki ffe tusigala tuli banaku ng'abalala bagagga. Hajjat Hadija ategeezezza nga bwe waliwo abanyagira mu gavumenti bannantagambwako abakyayisizza ne pulezidenti olw'okwezibikanga buli ekijja nga kyakukulaakulanya bantu. Kampala batuvumirira naye lwagabbi njakiddamu nkimanyi mugenda kunnoonya mu nzite munkole ki, naye tewali yasayininga life sentence ne Katonda, nammwe nja basookayo nammwe mungoberere, naye tulina okumanya nti sente lwaki Kampala batukyawa ng'ate ssente zifuluma mpitirivu nnyo. Twagala KCCA eveeyo etubuulire obuwumbi bwe bakuŋŋaanya ne bugenda mu bwobi bw'omusolo, ssente ezo zonna ziragawa? Obukwakulizo obuteekebwa ku ssente ez'okuwa abantu okwekulaakulanya nabwo Hajjat Hadija agamba nti bulinga bwa kiremwa era bulina okutunulwamu. Ye minisita wa Kampala Hajjat Minsa Kabanda bana NRM abasabye okukomya okulwanagana naddala buli lwe lutuuka mu kalulu ka kamyufu ne kibaviirako abamu okuwangula. Kampala tulina obuwagizi, Kampala tulina obululu, naye lwakuba wagwawo ebizibu. Olwo yagambye tusinga abatumibwa batuuka, abatumibwa oluusi tebatuuka. Mama National Chairman Chairperson, tulina pledges gye twasuubiza abantu nyingi nnyo, abantu basuubizibwa ebintu tebabifunanga mpaka kati. Ekyokusatu, Kampala ffe ffenyini tulina okwebeereramu, tweyagalenga kubanga si ffe opposition si yetukuba, ffe twekuba ffekana ki? Ffekana ffeka. Kalu bwe katuuka nga mugamba katuweeko ono kasita ffe tuli bangi, ogenda okula nga muganya okuwa omuntu gwe muwagira. Muwagire oyo omuntu gwe mwagala owa NRM mubanje agende wa pulezidenti yoweri Kaguta Museveni. Era nze mbasaba tukwataganyize wamu ensonga zino. Bano era bakubirizza obutakoma ku kuwaana bakulembeze wabula babatuukirirenga ku biba bisobye. Ate temugeya bugeya, omuntu gyange omugambe ekitulo kyalibadde bwe kiti naye lwakuba ki? Tumanye nti amasomero gaffe agagafula eki kye gakoze, tumanye nti amalwaliro ga gavumenti gakoze gatya, tumanye nti biki bye tulinawo lya gavumenti bye tulina okulaba. Amasomero ga gavumenti bagasaba abantu ssente mu kirope, bwe muba mugamba ki ekibulamu tukirope, bwe muba mugamba nti malwaliro ki ekibulamu kirope, tebekuddaawo kugamba kubanga ffe ffennyini aba NRM tebaganyi gavumenti. Temukoma kwambala wambazi t-shirt wabula mbere basupavayiza ba gavumenti. Ababaka ba pulezidenti abamu mu Kampala ababaddewo nabo ebigambo byabwe tebyawukanye nnyo ku kyabeezibika ssente z'abantu. Paul Mugaba abaddeyo ku Radio TV amasukkulumu.